kutya mujalo kwa jemutu sake ngalo nze Salina Seif mwebale nnyo kubanga mugoberera omukutu guno dina Edgar Wycliffe Sali government Uganda wa government ya Uganda irabikanga ezudde dagala liwonya COVID okusinzira ku president Museveni iranga libulako katono nnyo lisolo kubanga litongozebwa Uganda irabikanga ezudde edagala ya COVID-19 Dibula kwa katono nyo kubanga litongozebwa okusinzira kubigambo bya president yu kakuta Museveni. Okuja kwa ngazi na kutinza bubi wabanga na mkute bubi. Nyo kusinzira ku information jiagezi masu no kubanga awa. Na dara mkusembe, manyo ulusa abantu ya mazo kukugara wone wapo wana wagamba hawa. Alika ficha agarachi. Nyo kubigambo bya sembi yu kubanga ayo gira. Muspeech ye. Yagambe aina abantu wa mirundi ebiti. Abali mukola eddagala erabikanga lina atebwa okubanga singa tewaba kikyuse likakasibwa okubanga lisobola okuwonya COVID-19 President Museveni byade bigambo era agamba abantu bano ab'emirundi ebiri beyagambye nti sigenda kwatuukiriza mannya era sijja boogera bantu benga ye osanga balina ndoza research ezaabwe ze bakola ebbali bbali zeffe zitutamanyi zigenda mu maaso baba tusuubiza dda okole dagali janja wa COVID. Nena kutuso nako letu watu danga mche cha agano, wache cha itamu. Na ye, kusiza president, statement yako ze, ya gami, walu haba tuwa mirundi ebiri. Grupu emu, jiamenye, na gama ntibano, obono, nti ya kabanga akola samples za bantu, nsambu, 70 people. Na gama, atanu mungu nana, bala bisenga wawo nye, echiwade checha COVID-19. Nti abantu nsambu, kudagala eri likolebwa bali bawadde wabula 5-8 ne bawona ekirwadde kya COVID-19 kakati n'agamba nti bano kuba kubulaka abantu batono nnyo eddagala okubeera nga tempo ziri kakasibwa kugamba omuwendo gwabo abantu abakozeddwa ko sambu okubanga eddagala eryo likakasibwa okuba nti liwonye bagaye bayinza okuba nga 12 n'okusoba kikegeza nti katuwa bwanga 12 n'okusoba bano baba bulaka abantu nga 50 olwo ni ddagala lino lisobola okubanga likakasibwa singa linaaba liyise testi eyo oba linaaba likakasiddwa kwaba abantu nga ligezezzaako okubanga tempo ziri bawonya obanga bawonedde eddala ekyonde kye kya COVID-19 wabula agambye okusinziira ku biriwo n'ebibalo ebiriwo tiyagange eddagala lino lyandiba ligenda kubanga likola era singa kino yakikoze Uganda yakubanga efunye eddagala eriwonya COVID-19 erekerawo okwegayirira n'okweguya abazungu okubanga tempo zibalinda eddagala eriwonya Grupa yoku binagama tuwaruo msaji omu, enana ye guatame nye manya. Weagami nti, akoza sa herbalist. Weagami nti, na ye, aine dagala yalina, liagenda maso no kubanga agesa. Enano ya mgami nti, ya kawonya abantu 30 no kusoba, olu na mwendo mula guatamanyi wa ulangali, wala gende wala gizi. Na wagenda maso no kubanga, na higu ye kakasa, ya kawonya abantu 30. Tegeza, achi wagantono ya rinyo, mkunya mizozi, nebirwadde ebirala ebya virus emabegako wali kakati ono yakozesezza obukugu obwo bwalina okusobola okubanga agezaako okubanga ajjanja ba virus eno empya eya COVID-19 naye ga nti yakajjanja abantu 30 nga bonna bawona kakati agamba nti singa naye obaoliawo anaaba agenze maso n'okubanga ayongera ku bukugu buno n'abanga asobola okukakasa kino naye obaoliawo eddagala ajja kuba lizudde kakati kitegeeza nti Uganda eri kale bwerebwe akokubanga ezuula eddagala eriwonya COVID-19. Jukira nti tewali nsi yonna, tewali gwanga lyonna, tewali muntu yenna yazudde eddagala eriwonya COVID-19. Era eddagala eririwo erisaasaana AstraZeneca, Simanya, Johnson, Johnson, biki n'ebirala byonna. Era eddagala ligema naye teriwonya. Kakati bano bali mu kuzuula liwonya era Uganda singa enakikola egy'okuba esoose era nga yeririna yokka kujjako nga banaaba basazeewo okuligaba. Musabili wana Uganda wa chitukeko, iduliba kula dene nyo. Ila, batu gawa ntu gamba, Uganda bali mkola dagala. Na hii dagala ya Uganda ilikuwa kwa diyote, ilifuma, inafuma di. Anyway, katusabe, bino, bivo gende wa President Museveni ya gezi masu nukubanga atu gamba. Bina atu ukirida, ati langa mitufu. Kwa kumanti ainzo kutuwa alibange, dala dene, na hata damu na bisi nyako wa denaka. Neze binabu ulide mungi na matu gange. Ate zepuliriza nyo. Ate negendeleza nyo. Actually, nze mbele obuza avanti. So sivira mulabi.
Chechitufula abeja ulu, banama uli lorusi. Tola ulabi chintuno chileka. Edagaya lino, tulili inze. Kuwanga chintu wechibanga chichari mfumbi. Lorusi techeta ganyo kuwanga uchijajamia. Lorusi lete chide. Kwa wechikonera yongo wade wachesuzi. Kwa wakena funo obuzimu. Madagascar, president wayo mjukira langi lidagala ili unya COVID. Na ye, waita akasera katono nyuma Madagascar kwa COVID ya liya basi. Akati president ya kanari ya vigambo. So kakati, president Museveni katulinde, chiatu gambia, mubangi litalili ya wala kuwanga chino chinzo utatuwala miezi, jiwelebi. Ila, aga siwana tukila, tunawa tutegede. Dara chitufu chaya ogera chikolo babi afa tujja kwa tuimanya nze sali nasifu.